Mwebale kwekuumira ku mukutu ogwayogana lifestyle. Amanya nze Sega wa Murishid. Mbagala nnyo nneji musinziro kubanga mugoberera. Ebyewunyisa mu nsi tebiggwayo. Omwami amanyikiddwa nga Wilberforce Ntumba. Myaka 5 egy'obukulu. Ono y'omu ku bagenze maaso n'okubanga batuula ebigezo ebya senior eyokuna. Ono Ssentebe w'eggombolola ye Ikumbya mu district ye Luuka. Yagenze maaso n'okubanga atuula ebigezo ebya senior 4. Ono ayina abaana 26. Kubanga abaana balina 26, abamu balina diguli, abalala balina diploma, abalala balina certificate. Waliwo n'abakyali mu primary, ate waliwo n'abali mu secondary. Kati bwe twogera ku diguli, ye mwana yamala senior ey'omukaaga, n'agenda ku university, n'asoma okutandikira ku myaka 3 n'okudda waggulu okufuna diguli. Kati ono ye taata waabwe eyazzeeyo okukola ebigezo eby'ekibiina ekya senior 4 oba S4. Kati nno agamba ezimu ku nsonga lwaki yasobodde okubanga addayo okusoma. Ayagala nnyo okwongera ku by'obugagga bye. Agamba nti ebyobugagga alina bingi. Akasente alinamu, abakyala alina, awulira bulungi nnyo, abaana alina, ettaka n'ebirala. Naye waliwo eky'obugagga ky'atalina, by'ebitabo. Waliwo eky'obugagga ky'atakola ki? Ky'atalina, by'ebitabo. Katonda alaga nti ayagala afune eby'ebitabo, agende mu maaso n'okubanga yeeyongerayo okusoma. N'eyokutaano n'eyomukaaga asobole oba mu 2026 okujja ku kifo ekisingako ku bwa Ssentebe nga waliko mu kiseera kinene. Kiregeeza asobola okujja ku bwa LC5, asobola okwagala okujja ku baka bwa Paalamenti. Kubanga olwosobola okujja ku baka bwa Paalamenti nga toyina mpapula zenkanankana na kibiina kya senior ey'omukaaga. Olina okuba ne certificate. Kati ono agamba nti ekintu kye yakitandika okusobola okutagetinga eky'omu maaso. Kiregeeza nti leero guno omwaka wabanga atuula senior ey'okuna. Omwaka ogujja agende mu senior ey'okutaano. Ate oguddako agende mu senior ey'omukaaga. Kiregeeza mu 2024 tunaagenda oyingira 2025 ng'onalindiridde results ze eza senior ey'omukaaga. Bantu bangi nnyo abakoze ebibuuzo byabwe oba abazzeeyo ku ssomero okusoma ne bafuna empapula ne tubalaba nga bakomawo okwesimbawo ate era ne bawangula. Mujjukira wano omuyimbi Geoffrey Lutaaya yeddayo n'asoma abasinga nga baseka kati yawangula akalulu ke kakuutu. So kale ekintu ekyo kiraba ng'ekyomuzannyo oba nga eky'olusaago ne munnange n'amaliriza n'akikuba. Kati ono omwami Wilberforce Ntumba ono abigezo betulidde ku Naalongo SS mu ggombolola ye Namwendwa mu district ye Kamuli. Essomero mulitegedde baliyita Naalongo SS mu ggombolola ye Namwendwa mu district ye Kamuli. Era ng'ono agamu ku masomero oba ku masomo gabadde akola oba gaakola akuliko essomo ery'Olungereza okubala, that is mathematics, physics, chemistry, olusoga, history ne economics. Si muntu wa lusago. So kati bwatyo bwe yagenze maaso n'okubanga atuula ebigezo naye abasomesa ku ssomero gy'abadde asomera oba gy'asomedde okusobola okulaba nga atuula ebibuuzo eby'ekibiina ekya S4 bagamba nti ono y'omu ku bantu abadde basinga okukubiriza abaana okusoma ng'abazzaamu amaanyi. Wandigambye nti muntu mukulu osanga yalibadde
yeyisa mu ngeri etategerekeka. Naye nti abadde mukakkamu nnyo nga n'abasomesa abawa ekitiibwa. Kati David Kamusini ononono nga y'omu ku bayizi abasoma nono agambye nti ng'oggyeeko ekyokuba omujagujagu Ntumba abadde abakumaakuma banyiikira okusoma wakati mu kubakubiriza bave mu by'okusiwuuka empisa. Kitegeera bulungi? Kuba ye kati byalabye. Mu bufunze abadde asoma n'abaana bazaala. Kuba omuntu obeera myaka 5, omwana ali mu siniya ey'okuna bw'aba ayanguye okusoma, abeera mu myaka 16. Bw'aba aluddewo abeera myaka 18. Waliwo n'abayambuka waggulu w'18, naye nkugambye abakedde. Kati ono omwami asobola okuzaala omwana w'emyaka 3. Ate nga n'omwana gw'asobola okuzaala nti first born bw'abeera mu siniya ey'okuna oba olaba mukulu nnyo. Kale ate kitaawe w'oyo omwana y'atudde ebigezo. So okusoma tekuliiko myaka, ale n'okuyiga tekuliiko myaka, tekukoma. Buli lukya olina okugenda maaso n'okubanga oyiga. So okusanga omuntu ali myaka 7 ng'alina ebintu bingi nnyo by'atamanyi. So kati mu mbeera bw'etyo omwami Wilberforce Ntumba myaka 5 y'oyo eyagenze maaso n'okubanga atuula ebigezo by'ekibiina ekya siniya. Kale, nzisigawa mulishiti.